Ndi mutabani wa Sserunkuuma-Musi Isaac e Kaaso, Kyaddondo. Navaayo ne mpawaabira abakulembera ekika ku lw'abajjajjange olw'okudibaga ennono ya Buganda, kubanga mu nnono zaffe obusika buba bwa nnono, teri busika bwa mpalo. Baagabana obukuumi bwa jjajjaffe Kamya ng'asikidde jjajjaffe Kalyessuubula, omutandisi w'ekika ekyo. Bakikoze emyaka 487 nga be bakulembera ekika, ne batunda obutaka bwonna okubumalawo, ne jjajja wagalamidde wonna ne batundawo. Bajja ne balimbalimba Kabaka nti bebe endiga, naye saani yagadde kwogera kirala kuba tebalina kika kirala, be baffe. Kubanga Omuganda ga nti waliwo abeekweka mu ddiba ly'ekika, mu ddiba ly'ekisolo ekimu, ne balimbalimba Kabaka nti ndiga. Kale abo abatunda obutaka bwaffe ne babumalawo mu bika byonna, abo si be bantu abatuufu okusemberera Namulondo. Ekigendererwa kyaffe kiri kimu, kwe kukuuma, okunyweza n'okutaasa Namulondo. Oyo omwami bamuyita Lujja Tabula era agambibwa okuba nga yali mu lukwe olw'okutta jjajja waffe Omutaka Daniel Bbosa eyatufaako wiiki emu emabega, era nga poliisi etaddewo ekirabo kya 10,000 eri omuntu yenna alina amawulire agamukwatako. Kansuubire nti muli bulungi, abaami n'abakyala abawuliriza NTK TV. Mwebale gyonna gye mutuusaako engalo, era kansuubire nti olunaku olwaleero olwa Mmande lubatambulira bulungi. Eno gye ndi waliwo akasana, si kangi nnyo, naye nga yes, weather nnungi nnyo. Olunaku lw'ejjo enkuba yasiibye etonnya, naye nga ya Kampala bw'etyo bw'etambudde olunaku olwaleero. Omwami ono gwe bayita Lujja Tabula, nga bwe mulabye mu kavidiyo akaakolebwa mu mwezi gwa August mu 2022, awo nno njogera ku myaka 2 emabega. Omwami oyo yayogera ebyo ebigambo nga bwe muwulidde, era ng'azze alwanyisa Omutaka Daniel Bbosa, nga ye agamba si ye si ye omutaka alina okuba ng'akulira ekika ky'endiga, ng'agamba nti abo bo baludde bamaze mu bukulembeze okumala emyaka 40, naye nga mbu si be balina okuba nga bakulira ekika ky'endiga. Era vidiyo eyo bagiggyeeyo, tugiggyeeyo tukwasaganye n'ebyabaddewo olunaku, ŋŋamba ebyabaddewo wiiki ewedde, era ng'ebintu bikanze abantu bangi, era nga investigation etakinze place egamba nti omwami ono yandiba nga abaddemu olwo olukwe, nga kati tebamanyi gy'ali oba yagenze mu exile, tetumanyi, naye nga anoonyerezebwa, era bwe banaamufuna alina okubitebya. Mujjukira nti abatemu baali babiri nga bali ku booda, omu abantu ne bamwettira n'afiirawo, omulala ali mu ddwaliro apooca biwundu, naye nno wandiga wandiga nno, naye era nga yayogedde ani eyali emabega w'olwo olukwe, era nga kati oyo omwami ali mu kunoonyerezebwa. Katikkiro ye gwe bazzaawo, oba omutaka gwe bazza mu bigere bya omugenzi Daniel Bbosa, bamuyita Elias Lujjaransi Buzaabo, nga y'ono ye yakulira ekika ky'endiga aliwo kati. Mujjukire nti omutaka bw'afa oba omukulu w'ekika bw'afa, tebalina mmuziika mpaka nga bafunye amuddira mu bigere. Era okuva bwe bamuddira, bwe bafuna anaddira mu bigere bya Omutaka Daniel Bbosa, Omutaka Daniel Bbosa baamuziika, era nga yaziikiddwa olunaku olw'ejjo mu bulombolombo bwe nabagambyeko ku vidiyo emu ey'olunaku olw'ejjo. Ono ye bambi ali ku wanted, era omuntu yenna amanyi ebikwatagana ku ono omwami, ŋŋamba ono Lujja Tabula, agende ku poliisi aloope abe ng'afuna ekirabo kya 10,000 bwe ddu. Anoonyerezebwa, era ekyo tukyebaliza poliisi ye Uganda ebakwate bonna. Kyokka n'ono omwami wa kika ky'endiga. Oyo omwami omulala gwemulaba mu kafaananyi ali mu ddwaliro, oyo y'omwami eyawona gwe baakubaakuba, naye ye n'atwalibwa e Mulago n'ava mu coma, era ayogera, alya, y'ali mu kubitebya. Ono omwami omulala ali wansi w'oyo ali ku kitanda mu ddwaliro ye Katikkiro aliko kati, oba omukulu w'ekika eky'endiga. Then ono asmilinga waggulu, oyo gwe banoonya, oyo ye Lujja Tabula, anoonyerezebwa. Then wansi ye jjajja waffe omulungi eyatufaako. Era justice will prevail, justice will prevail. Wadde ng'omukyala w'Omutaka Daniel Bbosa yabasonyiwa, ne justice ebeera erina okuteekebwawo. Ge amawulire ge mbadde mbalina ku lunaku olwaleero agakwatagana ku ono omwami anoonyerezebwa era ng'ekirabo kigenda kubeera ky'amaanyi nga bwe mbagambye kya 100,000,000 kye kigenda okuweebwa omuntu yenna anaabeera amanyi ebikwatagana ku ono omusajja ono Luggya Tabula. Mwebale nnyo okumpuliriza mwebalire ddala.